Danete yaliona Nine kwanga Buganda. Ssekabaka Kikure ye Ssekabaka ow'abirimu omu. Mutabani wa Ssekabaka Ndawula, nyina ye Nakikure Namirembe Owengo, yalamula Obuganda okumala emyaka 10 okuva mu 1714 okutuusa mu 1724. Ssekabaka Ndawula bwe yamala okuttibwa, Omumbejjandege n'ateesa ne Mawuuba ne bannyina bombi, Kikure ne Mawanda, ne balonda Omulangira Kikure y'ababeera kabaka, kuba ye yali omulangira omukulu. Nga yakalinnya ku Namulondo, yalagira okutta ab'enjovu bonna, ng'abalanga okuzaala Omulangira Kagulu Tebuukyereke, omubi ennyo eyatta ennyo abantu mu Buganda, era yabalanga okuzaala Katikkiro wa Ssekabaka Kagulu, Ntambi, eyali omukambwe. Kino kyaviirako olugero olugamba nti omwana omubi avumaganya nnyina, ng'ab'enjovu baasalirwa omusango gw'okuzaala obubi. Kino kyaleetera ab'enjovu okwekweka mu kika ky'effumbe okutuusa ku mulembe gwa Ssekabaka Kyowokubiri. Eno y'ensonga lwaki okuva edda ab'effumbe n'enjovu tebeewasanga. Bwe yamala okutta ab'enjovu, yakuba ekibuga ku kasozi Kibibi, n'azimba ennyumba ye n'agituuma Ndigalyamadda. Yawasa abakyala 250 n'abazaana 3,000, n'azaala abaana bangi, kyokka nga yasimbirako 5 bokka emituba, nga bano kuliko Gobanga Ebukeerere, Ngoba Ekyaggwe, Gomotoka Ebuwazzi, Muganda ne Kikanja Emitimbojje. Kikure bwe yafuna amawulire nti muganda we Mawanda ayagala okumutta ali obwakabaka, yalagira basajja b'okusima ekinnya bakibikkeko olubugo, Mawanda agwemu afe. Kyokka Mawanda ne bamulabula. Mawanda yamulumba n'akwata effumu n'amugoba okutuusa bwe yamufumita n'akisa omukono, ye n'ali obwakabaka. N'okutuusa kati ekiyanjayanja Kikure kye yali asimye okuttiramu muganda we kikyaliwo, nga n'oluzzi yakimanga amazzi oluyitibwa Bukure lukyaliwo. Kikure ng'ali wamu ne muganda we Mawanda batabaala nnyo okulaba nga bagaziya Obuganda, nga banyaga eby'obugagga bingi okuva e Busoga. Olunaku lw'enkya lindirira Ssekabaka Mawanda. Zenna imbatya nesitenda